ngenda kunamira babbuloga bonna abandooli netumwesije Fred ngenda kulinnya emmotoka nzije buweekula mbakunamire temuddamu kumanyira Didani Mubangizi babbuloga mbalaba mwogera waliwo abakutuka obunnyo Didani Mubangizi teyawangula gavumenti baako kyokola netumwesije musajja gwe ng'oliro mu byobufuzi ng'oliro mu politics gwe nga tovaayo kunnyonnyola bantu lwaki osindika babbuloga baabo batalina makulu temuddamu kumanyira Didani Mubangizi muve ku Didani yawangula Ndooli n'awangula Tumwesije n'ayingira palamenti n'alayira mu bukale mukkalire abakulembere ate abafuge kubanga omukulembeze afuga n'akulembera gwoba olowooza ni Katonda mukulembeze wali oteesezaako nti leero enkuba etonnya tetonya singa Katonda ali atukulembera yandisaze wandibadde famire gy'olimu gy'ozaalibwamu Katonda atufuga ate atukulembera Didani Mubangizi byabasinga bingi ye tatunda ttaka okujja mu kampeyini omutima gwe gwalina omulungi watazaalibwa eyo najja n'akola ebirungi bannange Didani Mubangizi si mwana bwe waffe Obama mu America si muddugavu tiimu ya Bufalansa teriko baddugavu beerere si be bawangula World Cup tiimu ya Arsenal gy'owagira erimu Bangereza bokka Trump si mu Germany era bannange bagenda musikayo kayekana kaseera kawedde Didani yatubba mubiri kuyatubba bannange ne bababba mu kamyufu ne bababba mu kalulu ne baddamu ne babala ne bababba ne mugenda mu koota ne babawangula mwe mulinga abagamba Museveni atubba mubbi ne bababba emirundi okuva 2 okuva 9 mu 6 Museveni ababba n'olwali temuzuulanga ngeri gy'ababbamu temuddamu kumanyira Didani Mubangizi ngenda kubalumba mbakunamira ate kasita nkunamira oziba amaaso